Walio ka video aka trendinga so big time kumikuti ja social media aka pasta Bugingo nga akaba maziga pasta Bugingo abade preachinga nga imide katuti mu church naye yakabye amaziga nga chikulagira danti omusajja ono ali mu bulumi bwa amanyi naye abantu bavude ne bawayo opinions ezenjawulo okusinzira ku ka video ka pasta Bugingo naye byonna bikuletede ku the buzz yuji tukugamanti subscribinga onyigene kwa deka notification osobolo kwa ngofuna updates zona mu entertainment, current events, ne sports. Mwena amazu kusubscribinga. Mwebali nyo na mwabacha aliku the buzz yuji. Mwebali nyo kubanga mchie kumide ku the buzz yuji. Big up on yourself kubanga mchie aliku mkutu. Nafue tuli mkulaba ntuba tusako isonga ezenja ulu. Kavidi aka trendinga, aka pasta Bugingo. Kale seo ebibuzo binji. Mukano kavidio, pasta Bugingo, abade mchachi. Nga imide kukatuti nga preachinga na akaba maziga nga saba mkama katunda amujukire amujeyo mubulumi asobulu kubanga amuonyo kuswala mikono jabala bebe pasta Bugingo yakabye amaziga agaddala nga imide kukatuti mmaso wabula banda Uganda abenja ulubavude ne bawayo opinion zawe abamunga baga manti pasta Bugingo justi abadde yebuza buza nga akaba obuziga obwe kirogo justi tewali kya amaanyi kiriwo abamunga baga manti omusajja ono kitufu ddala ali mu kaseera akazibu nga bwekimanyi nti esawa zino omusangu kyagenda mu maaso omusajja ono oluvannyuma lw'okuwasa Susan Makula mu mikolo gya traditional marriage oba mu mikolo gy'okwanjula abantu bangi bavaayo ne bamwogerera ebigambo ebyenjawulo nga bagamba nti aswaziza church nabamu ne bamuvaamu abamu kuba pasta baba ne bagamba nti omusajja oyo ffe tumuvuddemu byakola aswaza church wabula esawa zino malema bilizi ya twalayo musango mu koti era enaku z'omwezi abiri mulumu Susan Makula ne pasta Bugingo bagenda kuba bagenda mu koti batandiko kwewozako ku musango olwesonga malema bilizi agamba nti omusajja ono emikolo gye yakola yajikola mu bumenyi bw'amateeka ng'oredda kimanyi nti ali married mu bufumbo obutukuvu n'omukazi omulala oyetedi Bugingo so esawa zino wenjogerera UCC yamaze okuwa lawyer Malema Bilizi obujulizi video footage eziraga nti enaku z'omwezi musanvu omwezi gwa December 2020 mugumu pasta Bugingo ne Susan Makula bakola emikolo gy'okwanjula wade pasta Bugingo yavaye neyegana na gamanti yetakolanga kwa emikolo takolanga ko mikolo ne Susan Makula ndoza zizimu kusonga lwaki pasta Bugingo esawa zino ali ku pressure esawa zino aita mukasera akazibu era esonga lwaki omusajja ono yakabye amaziga ngali mu kupulichinga ngali ku katuti ngali mu church zandibaze zimu kusonga lwaki omusajja ono yakabye amaziga kubanga esawa zino omusajja ono aita mukasera akazibu bantu bangi bamukritisizinga nga bagamba nti tasana na kubera pasta era abamu bamuyita na Haji Bugingo bagamba nti gwe oli Haji tosana na kubera pasta abamu bagamba nti aswaza church era ekitongole ekikulira church za balokole mu ggwanga erya Uganda bavaye ne bagamba nti omusajja ono fete tumanyi singa vaye nakiriza esobi zakola awo tusobola kulaba nti tumuddira naye bagamba nti bo church yete bagimanyi aliwo kululwe so the buzz yujife wekyo kulaba nti kuletera updates zonna era nakugamba nti kano ka filimu kakyagenda mu maaso kalinga ka love story ka filimu ka pasta Bugingo era enaku z'omwezi abiri mulumu tumulinda mu koti agenda kuba agenda mu koti ne Susan Makula batandiko kwewozako gwatana ba kusubscribinga ngenda kusabani subscribinga onyigene kwa deka notification osobola kwanga ofuna updates zona mu entertainment current events ne sports.